Ho, jjako akawuuwo. Embeera ebadde yakatubagiro ng'azina n'owenkufu ku woofiisi ya mmeeya w'e Kawempe, Emmanuel Sserunjogi ow'eddembe. Bamalaaya bwe bamulumbye mu woofiisi eno nga babanja ensimbi zaabwe, nga bano babadde bakutte ebipande ebiwandiikiddwako obubaka obw'enjawulo, nga n'abamu bazze n'abaana baabwe nga bagamba nti tebalina kye babaliisa. Tukole tutya? Tumaleko kawumbi atuwa sente zaffe, abeere w'amazima, mulokole. Sente zaki ze mwagala? Zakulabirira abaana n'okusula amayumba, landlord bakatufulumya mu nyumba. Ate abalala obwedda beekola obusolosolo nga bwe bakuba emiranga ng'abafiiriddwako abaabwe, kwosa n'okweyambula. Gwanga tetwebaka ku lulwo, lwaki tetuwa sente zaffe? Musajja gwe, ate ng'ozirina, baba n'ekisa naawe, oli muzadde, olina abaana. Musajja gwe, beera ekisa, otuwa sente zaffe. Bano bagamba nti ab'ekitongole kya Plan International kyabawa obukadde 32 zibaweebwe nga zaayita mu ofiisi eno, wabula n'okutuusa kati tabazikubangako kimunye. Nange neŋŋamba kankunge banneeko bange tujje tubanje ssente, era byebigere bino byemulaba nti tubanja ssente, nga buli neeko alina okufuna emitwalo 10,000 ku mobile money buli mwezi, emitwalo 10,010, emiliyoni asatu mumeka, emiliyoni 32. Ye yazeegaana kansala we naŋŋamba ziri wa town clerk. Bano bagamba nti akawunga gavumenti ke yabawa kaggwawo dda, ate nga n'abasinga obungi tebakafunako, nga kyekiseera balye ku zaabaweebwa. Lodi baziga abasajja babakanga buganzi, tunalyawo nga kawunga kaggwawo nadda. Abamu tuli ku ddagala. Yanneeko. Bano bayambiddwako n'abasajja babagula wama ennamusa n'etuuka ku nnyooge. Abagula balina otuwa ku sente, tuba tukutwala za bwerere. Sebo, sente zaffe naffe zirimu amagoba, mulina otuwa ku sente naffe abagula. Mwagala abaddize nga mmeka? Waba bawadde miliyoni 35 nga ziri wano, batuweeko 10 naffe tuzze ku zaffe. Bano babadde bagala kuyingira mu ofiisi ya mmeeya munda okumulumbayo, wabula bakansala ne babalemesa, era ekiddiridde kubadde kulwanagana. Poliisi y'e Kawempe eyitiddwa bukubirire okusobola okutaakiriza embeera ebadde esajjuse. Meeya w'e Kawempe bamuwa miliyoni 32 ez'abanneeko, nga buli mwezi neeko alina okufuna emitwalo 10,010. Twagala ssente z'abanneeko, n'abiteeka mu mpapula z'amawulire. Newankubadde nga poliisi egezezzaako okubagobaganya, abakombye kwerima nga bwe batagenda kuseguka nga tezinnabaweebwa. Sipiika w'eggombolola eno ayogeddeko nabeera n'abasuubiza okusobola okwogerako n'aba Plan International, ekintu kye bawuliriza era ne balyoka bamuka ekifo kino. Nkakasa nti sente zammwe ezajja kugombolola tugenda funa engeri gye tuzikwatamu. Meeya mu kwogera kwe bino byonna bisambaze nga biyita bya bufuzi, kubanga tebafunangako nsimbi zino ze babadde bagamba. Division y'e Kawempe, oba n'okwogera ku lwa bameyaazi ba Kampala bonna, kuba tekiri Kawempe wonna, naye ku lwa bameyaazi ba Kampala bonna, tewaliwo meya n'omu yali afunye sente z'abamalaaya. Okusinziira ku project manager wa Plan International, Kasiano Kasiime, agamba nti sente ze basuubiza zaali z'abavubuka abenyigira mu mize emibi, gamba ng'okutta abantu, nga kino nno kyali kikolebwa n'ekigendererwa eky'okubajjamu emize egyo. Plan ng'ekitongole tewangako meeya, tewangako town clerk sente zonna. Hudu Huseini, ng'ono ye RCC w'e Kawempe, ategeeza ng'ensimbi zino bw'abadde azimanyiko, wabula nga tezaali z'abamalaaya nga bwe kigambibwa. Nti esente ezo zigenda kuweebwa ba beneficiary directly ku accounts zaabwe, naye ndowooza abamu ku ba members tebategeera information eyo bulungi. Shafiru Mwesije yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Go with your camera. Don't make me to bring your camera. I'm annoyed right now.